Sabiti eno twakulaga embeera y'ebyokwerinda mu kitundu ky'e Nansana ng'abatuuze beemulugunya kumenyebwa amateeka n'okusingira ddala obubbi obwali bususe mu kitundu kyabwe nga kati basuza bakukunadde engalumonde mu bikata. Waliwo edduuka erimu eriri maaso ga Buddhist Hotel, basobola okupakira ensawo za sukaali, ensawo z'omuceere n'ebintu ebirala, ekitegeeza nti ababbi bano balina levo kwe bali. Naddala ennaku eza wiikendi bajja nnyo abantu ne babajeeyo banga mu mabala bawanga bagenze okusanyukako ne babaleeta wano ne babakubira wano obuyonjo. Mu kaseera mpawukaaga ng'abatuuze bakamala okwekubira enduulu kumenyibwa amateeka mu kitundu kino, ate enkya ya leero abantu abatanategereka mu zooni ya Naweru North wano batwalidde amateeka mu ngalo ne bakkakkana ku muvubuka ateeberezebwa okubeera omubbi ne bamukumako omuliro ogumujje mu budde. Ono gwe batidde mu lujja lw'omuzikiti ogwa Mashigidi Shami oguli okumpi ne poliisi y'e Naweru. Abatuuze abadde bakedde okugenda okukola be bagudde ku muvubuka ono ng'anyuka omukka era ng'abadde amaze okufuuka ebisiriiza. Ssentebe w'ekitundu kino Kanakule Hamidu avumiridde ekikolo ky'okutwalira amateeka mu ngalo, kyokka abakikoze ne bakikolera okumpi n'ennyumba y'omukama. Kisiinawo mawulire malala gonna gonna nsanze busanzi nga bamumyeka ekipiira kyabikajuza bamukiza mu ssaawa nga 10 yaawo. Kanakulya era ategeeza ng'omenyibwa amateeka bwe bweyongedde ennyo mu kitundu kyabwe nga kino kivudde ku bbula ly'emirimu eriri mu bavubuka ensangi zino. Omuntu yenna ayina ekibi baati bw'alina okukola tamanya bifo birungi birina kuttibwamu muntu obakolebwamu effujjo erifaanaa bwe liti. Atuyambe ayambe abavubuka. Abavubuka tebaagala kukola mirimu tewali, ne kale twagala kola naye oluusi tubeera ng'etandika wateri. Abatuuze mu kitundu kino beekokola obumenyi bw'amateeka obweyongedde ensangi zino nga katebakyafuna na ku mpeke ya tulo. Kyemanyi ababbi batandika sawa ng'emu kubanga nange babbye enaku lumu nga nva eno waggulu nga kkirira awo wansi mu kibwa ne bankuba ne bantwala essimu yange. Kigambibwa anti omugenzi serubidde bade bamugoba okuva bwayise ababoda boda nga bamugoba okuva bwayise nga bagamba nti abadde mubbi nga batebereza nti mubbi nga batusawo ne bamukwata mu kitundu gye bayita naluma nabweru ne bamukwata ne batandika okumukuba ate ne bamuyokya. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeeza nti batandise dda okunoonyereza ku bakoze ettemu lino, kyokka n'avumirira ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo. Twagala kukubiriza abantu mulanga anti singa waliwo omuntu gwe mutebereza anti mubbi mba waliwo kyakoze mu kitundu kyamwe, temutwalira amateeka mu ngalo. Mutuyite obategeza owa LOC oba omukulembeze eri okumpi naawe ngeri bano batuta amateeka mu ngalo. Tugenda kukola ogwaffe, tukole okunoonyereza, bano tujja bakwata tubavunire omusango gw'okutta omuntu. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze.